Mu mwaka gwa 2007 gavumenti yakwata erimu ku ttaka lyayo n'erigabanya Bakonzo nga bano balimi n'abasongola nga balunzi. Buli bantu baweebwa ettaka eryabwe nga wamu lino liweza hekitaaya 16,000 nga lisangibwa mu kitundu kye Kabukero. Wazze wabaawo okulwanagana okuva ku njuyi zombi ekyawaliriza ab'ebyokwerinda mu kitundu kino okuyingira mu nsonga zino ne batuuka n'okubaako ebitundu bye baziyiza abantu okukoleramu okwewala okuyiwa omusaayi. Peter Byabuusa omu ku bakolera ku ttaka lino agamba nti mu Agusto wa 2022 waaliwo okulwanagana era abantu 9 ne balumizibwa. Ekyaviirako ab'ebyokwerinda okubaako ebiragiro bye bayisa. Ahiguru ahali president. Iri taka lino bakalere kura ba manyango twagabira omulimi twagabira no mulisi betu hagata hadisu kitunu haluho omuhondangano bogutakoro bwinganize abantu abalalo kuva kunjuyi zombi bagamba nti embeera eriwo ebakalubiriza obulamu kano sange biro bingi nturwana sange biro ebingi tutaire hati nkamuzeye weitu bakamutera tekereza kugamba hati naite teka tutaeyo hati buturasangana na itwenka hataro mukama wena tutukurwana. Even where the animals are accessing water, people from different places have come and put up barbed wire. The animals are not accessing water today. Ye RDC w'ekitundu kino Lt Joel Walusimbi atubulidde nti ebiragiro bye yassaawo bye bikyakola. Kubanga sitwagala kuyiwa musaayi, twagala bintu bya kutegeeragana. Ono avumiridde abalowooleza mu kuwamba ettaka batabangula emirembe. Tuyinza kusanga kitundu kiteredde ate n'oyagala kitabangula. Bawulira nga ayagala kuleeta abantu alina ettaka ddene agende abawo naye lino tujja kutuula n'abatuuze tujja kukimala bulungi. Ettaka lino likaayanirwa lyali kitundu ku faamu y'amakomera ey'emubuku.